ebizibu ebyewuunyiza baga omuganga teyeganga mbadde nga ngobera emboozi eno eyo n'omusajja Hussein Dr. Hussein ng'omuyita Kalasu kokolirooko eyatuyimira kale akayimba kandirinkanti nti kolinkokonko oba yali ategeeza ki ne Uganda Uganda yemu ku nsi ezisinga okunyuma beeramu Uganda yemu ku nsi ezisinga okunyiiza sisimanyi aba batali bannayuganda obulamu babunyumirwa ngaffe bwe tubunyumirwa because wane Uganda buli kimu kisoboka wane Uganda w'osanga dokita ng'ono Kalasu akokolirooko n'atugamba nti ye kaatujjanjabe gavumenti yerimanya kyerimuwa otutegedde I know bugero mbu alifanagage yali abasajja bano najjala eddagala lye Kalasu akokolirooko wano w'osanga dokita akola ku nsonga z'amaanyi g'ekisajja n'okutereza amaanyi g'ekika simanya obufumbo nga yeemulugunya nti abaana bali mumaka mu makaage balabika si babe omukulu ono Kalasu akokolirooko musajja mufumbo abadde n'omukyala mu Simenta Ruth amuinamu abaana babiri abalenzi waliwo okutya nti abaana omwana omukulu si wa Kalasu ekyaddeewunyisa Kalasu ye Hussein naye omwana we ye Joram okitegedde amaka ga Kalasu gatabuse naye n'asala agakwasi gavumenti yerimanya kyende mukolera Dr. Hussein nkutumiddeko kwegamba ebintu ebimu bikwewuunyisa owekitegeera n'ogaadaye tuli kuki owekitegeera Kalasu akokolirooko n'obuyimba bwe n'ebigambo bye bingi alifanagage simanya zekamba jjanjabe gavumenti yerimanya kyerimba esaawa zino ebintu byamutabuseeko amakage n'agakwasa gavumenti yerimanya kyerimukolera ne gavumenti n'emuyiwa ekyasa mubalamu amaanyi ennaku ezibadde nga bakomplaininga omwana ayinza okuba siwe biki biki n'addukira mu kkooti ensangi ng'agamba bannange omukazi ayagala kungabako baana bange kofa ate gwe agala amaanyi g'ekisajja gw'asiiba atunyonyola nti omuntu alina okukola akaboozi emirundi 2 mu gumu omwezi gwe walinga ludda wa mmwe musajja mmwe mbere siriyasi okitegedde oyo yatugamba nti omusajja omulamu alina okukola akaboozi emirundi 2 mu gumu omwezi oyo Kalasu akokolirooko naye mbuuza omusajja bwe mubyogera bwe mubikola oba kubanga bawulira amawulire nga gano nti Kalasu akokolirooko omusajja nakinkumukola eddagala ly'abasajja n'okutereza ebyamaka amaka ge gatabuse baagalamu nga bako baana does it make a sense twalabanga Uganda ki Uganda kitunyumira bintu bikusobera obwekitegeera so kati ono nakiwala kiyingi minisita nga omanyi ensonga z'abaana yamukubye omuggo we twogerera ali awo abo yaana yeebuuza gavumenti emuyambye etya bulijjo otugamba kw'otujjanjabe gavumenti erimanya ki erikukolera kati yesaawa gavumenti ekudduukiriyo ne naye kuvuddemu bwe bagenze ewali nakiwala kiyingi minisita buli omu naraising ensonga ze bali mukwawukana ku ndeebolebo yakwawukana ne mukyala we Musimenta naye Musimenta agamba yalina okugenda n'abaana mbu abaana bakyali bato Dr. Kalasu agamba zeyina sente zange nsobola biri abaana bano omukazi amugamba nedda ali n'omwana omukulu siwo aliko kitaawe Kalasu n'atabuka nti abaana bange tekisoboka nze omusajja atunamanyinga eddagala abuulira abantu okwebakana bakazi emirundi 2 mu gumu omwezi mbeera ntya nga sizaala okitegedde kati minisita yamugambye Kalasu n'obwa Kalasu bwo abaana bajjira babeera ne nnyaabwe okitegedde bulungi kagaba bintu bizibu omuganga teyeganga n'otunuulira abantu nga Kalasu kokolirooko you expect them to be perfect ky'obulaba nze I don't date nze saagala muntu tukumba advice ku nsonga za love issues nze you cannot advise me ku bintu by'omukwano tosobola love tebagiteeka mu bukodyo bungi Kalasu n'obwa Kalasu bwe ayina buli ekyetaagisa ali awo bwa mutabuseeko owekitegeera kati laavu kyobola ba laavu si ya science laavu gikwate nga bwezze era ffe tugikwata nga bwezze tugiteeka mu science mungi naye laavu ogiteeka mu science mungi n'oba Kalasu
Nafwe kule meleda. Katikala sunafu ya mle meleti. Ni watu kwa nama galumu jaka habana. Mbu habana siwa bi. Go musaja imeta gari ya manjige chisaji otiru kwa nga habana siwa wa. Dokita usai ni wansu wasi zanyo. Wajite kete. Nenga biebio. Biebio. Bili Uganda. Tosu sobola. Wani Uganda mchimu chusoboka. Nzewa Semanueli.